mugamba mutya mwena bali ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith chimba saba mugende maso no jega tako chigenda kuba kirunyo ne chala liking a video katona ko lwalero jagadde njogere ko namu abami jagadde njogere ko namu abami ku nsonga episode ebisinga abami mwina subije mukola mwagala nnyo okuba bakyala bammwe ako kebayita akembalala mutera nnyo okwagala okukaba kuba nga ate mujja kujjukira nti si buli mukyala nti abeera akaagala ekyo kye mulina okumanya ate ate olina kukaka mukyalawo kamukuba lwa mpaka si kirungi abakyala basinga tebabyagala tebatera kwagala kubakuba ako kebayita akembalala mukategedde ensobira abaami ebiseera ebisinga abami muti okwagalo mwagala nnyo okakuba bakyala bammwe ebiseera ebisinga buli wokakuba obubi akakembala n'okakuba obubi buli wokakuba obubi mukyala wono abeera alumizibwa atuukesa n'alumizibwa wansi ku kantu kaako ka binigalo ne kamuluma olw'ensonga nti obeera okozesa maanyi mangi mukubisa maanyi mangi maanyi mangi ate nga wakalu kati n'obanga okalabula mukalabule okalabula mukalabule ate nga okikozesa speed okikozesa maanyi okitegeera bulungi nyo kati n'olwekyo abaami kye njagadde mumanye akaka embala ng'oyagala okukakuba tolina kukozesa maanyi naddala ng'otandika butandisi olina kutandika mpola mpola n'ebiseera ebisinga abaami mukakuba nga mukubira ku speed ate ng'omukyala mukalu nga mukalu kalina obabuli nga buli wokubawo akantu ko buli wokubawo akantu ko omukyala oyo abeera alumizibwa aba alumizibwa ddala olw'ensonga obeera nga amukalabula buli wookayisaako obeera omukalabula abawulira obulumi kati n'olwekyo kiba kizibu nnyo ate okuleeta amazzi agogobera oyagala okulaba n'olwekyo olina kutandika mpola mpola w'obeera okuba akembalala bw'oba oyagala okukakuba gwe omwami wuliriza bulungi soko kakane fukamira osobola okufukamira n'ofukamira bulungi nnyo omukyala n'agaziya amagulu n'akusemberera n'otandika kugamba n'okutamamu bulungi nnyo n'otandika okuyisaako mpola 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 ate kyandibadde kirungi oba oyagala okukuba akaka embalala okakubire mu kitangaala nga si kakubira mu nzikiza okakubire mu kitangaala bulungi olabe w'oyisa akantu ko omanye nti wenkayisa watobye olw'okumazzi oleme kuyisaawo nga wakalu ebiseera ebisinga buli woyisaawo akantu ko nga wakalu omukyala oyo abeera alumizibwa nnyo nnyo era abakyala bye batama kati n'olwekyo njagadde abaami mbabuulire nti ensonga eyo nfuba okulaba ng'obayagala okukubaako embalala sokubeere mukkakkamu omanye nti kye nkola nkitegeera bwe mba sikitegeera kireke kusinga okulumya mukyalawo okitegedde bulungi nnyo kwegabeera mukkakkamu katandika empola mpola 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 mukwagala kwegamba gw'okikola naye abeere ng'awulire ng'akiwulira ky'omukola kijja kuba kirungi nnyo era omukyala oyo onaaba okimukoze ajja kuwulira ng'awulira bulungi ajja kunyumirwa ajja kuta ajja kuta omubiri gwe gwonna agute n'olwekyo amazzi gajja kuba gayiika bulungi nnyo singa onaaba okikoze bulungi nnyo omwami ayagala okukuba akaka embalala beera mukkakkamu kitandika empola mpola mukyala mubuuze nti owulira otya onyumirwa oba bikuluma omanye okitega kugamba mwogere olina okwogera ne mukyalawo oba olina ky'okola ekyenjawulo ky'otatera kukola kikole naye ng'obuuza mukyalawo nti owulira otya onyumirwa oba olumizibwa akubuulire kuba yajja kuba akubuulira bwe munaaba mwogera nga muli mukwano ajja kuba akubuulira fuba okulaba mukyalawo oyo mufuule mukwano gwo naddala mu nsonga ezo kijja kuba kirungi nnyo bwe kityo bwe kiri mbaagala nnyo mwemwenna bali ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith chimba saba mugende maaso n'ogyegattako kijja kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.